Okunnyamba n'ebbaluwa yammwe yino ngiina nga mugamba mugenda kunnyamba. Zibira mpe sente zange, naye muganye okunnyamba. Zibira okumpa sente zange, kati simanyi kyakukola. How safe are you? Kuba Roger ne Spice bagamba si bangu, ate kino kikosa Spice. How safe are you? Ebyaba Roger, kuba ne Roger nyini namukubirako ko emabega nga sinaba nakujja mu mawulire, nga njagala twogeremu, naye naye teyakwata simu yange. Mukyalako ne ka message ku WhatsApp, naye era teyanziramu. Kati sisuubira nti balina kye bajja okunkola. Tebalina kye bajja kunkola, kubanga ng'oggyeko n'abo, waliwo era ne muganda wa Zibira, tata we Spice omuto. Batta omuntu, nsubira era alina Luzira. Bakola ki? Batta omuntu awo emperero, omusajja bamuyita Kyuma Kaggwa, muganda wa Zibira, baamutta era ali muki. Era ne baana banange banzise, bajja bakuba banzitidde sente zange. Tata wa Spice omuto Kaggwa yali abeera awo Mpererwe, ne batta Kyuma. Kyuma Ali Luzira. Ali Luzira nakati. Kati nange ne baana ba banzise, oba si bangu, nze naye bampe sente zange. Bonna bangamba mutwale ku poliisi omusibe, kubanga twamukowakowa dda kuno ku kyalo. Mubulako kimu mugoba ku kyalo? Tetusobola mugobako, kubanga amazeeko emyaka mingi kakati, kuba newaabwe gye yava takyajjukirayo, kuba oyo Zibira Batanzania. Owaaye, ono omwami mumuzuula mutya nti mutizeedi bikolwa kiki? Nedda, ffe tukimanyi, ffe tukimanyi nti no Zibira mu Tanzania. Si amanya akazibu Hasifage amanya gange. Oweewa? Mpererwe, Ekikubo Zone. Ki ekikuleesa wano olunaku lwaleero? Kindesa wano olunaku lwaleero, najjako dda era mawulire nga ncomplaininga ku taata wa Spice Diana, yanziba. Gwe bayita ani? Gwe bayita Mwami Zibira, yabba sente zange. Bamuyita Mwami Zibira anidda, kuba abantu bazibira bayinza okubayo abantu. Ye Zibira Morris. Ye Morris Zibira. Namuwa sente zange okukolera abaana bange passport. Nali Saudi Arabia, nga olwangambye mbu nakola passport, nemuwa sente zange akolere abaana bange passport. Na nga tetunagenda na mu COVID, na nazirya, teyakola passport z'abaana bange. Kati we nakomawo ne mubanja sente zange, nagaana ozimpa. Wali omuwadde meka? Nali muwadde emitwalo gyali 90, gyali 90. Kuliko passport bbiri, emitwalo 70, 70, 70 n'emitwalo 50 egyali egya transport. Kati alinawo bye yaŋŋamba mbu agenda kukola endagamuntu y'omwana. Story eyo mpanvu emabega. Ate ngamba endagamuntu, tugenda kuddamu tukole endagamuntu, nziremu mwongere sente. Kati kwegyo emitwalo 90 nawaako oli omuwala eyakola gundi eri epassport eri, namwako emitwalo 25, muwala we omulala. Kati ebyo ebyo passport sage tugende mukubeera nayo teyakolebwa, wabula nagiteekamu era sente zange nenjikola. Kati zino nabeera nga mbuzaabuza buli kaseera, buli kaseera kyangenda kumpa sente zange, naagaana ozimpa. Kati najjako era mu mawulire emabegako, oba yali Novemba awo, oluvannyuma ne bampita abeerosi, abeerosi b'ekitundu ekyo mwe tubeera mu Mpereerwe. Bwe bampita ne bagamba, "Lwaki ate wagenda mu mawulire? Wandize eno ebiki biki." Ne bagamba, "Ah, nze namanyi temujja kukola ku nsonga zange, kuba oyo Zibira, oyo taata wa Spice, akola nga wa defense." Kati ku kyalo okwo ne omusango gwange ne ku poliisi Kanya ne ngutwalayo. Kati ng'ennaku z'omwezi zaali 28, 27 ogw'ekkumi no Desemba awo. Nga twali twakamala Christmas. Kati alina omwami gwe yali antumiridde nga tugenda kuteesaganya, nangamba muweeyo wiiki. Wiiki bwe yaggwako, ne mugamba bweggwako nga tampadde sente zange, nga ngenda mu mawulire, nga ngenda ku poliisi. Nengenda ku poliisi e Kanyanya. Bwe natuuka ku poliisi, ne bamutwalayo ku poliisi. Chairman w'ekitundu kyaffe ekyempereerwe najja n'amweyimirira ku poliisi, n'aŋŋamba nkomewo enkeera waalwo kwerosi yaffe tukole endagaano. Kati eno endagaano gye twakola, ng'agamba agenda kunsasula, ne bansaba mbawe omwezi, ne bansaba mbawe omwezi bansasule, kuba twagikola endagaano ng'ennaku z'omwezi 28 Januari. Kati Desemba nga 30 Januari nga lwagenda okumpa sente zange, naye okuva olwo tansasulanga. Kwerosi bwe mbagamba, abeerosi baŋŋamba mbu nno ye yabalemerera. Bwe naddayo ku poliisi, ku polisi ne baŋŋamba nti ate chairman yagamba omusango agenda kukola ki, agenda kukwasaganya ng'ow'ekyalo. Kati nange nsobeddwa, simanyi kyakukola. Kati omanja sente meka? 650,000. Wagezaako okwogera naye? Bwe mukubira essimu tankwata, bwe ngezaako mukubira essimu tankwata, era mbadde sikyamukubira nga njogerezeganya n'ono omwami Katumba, ye yali sekuritale w'ekitundu ekyo era ye yakola endagaano eno. Kati nga gwe mbadde ntera okwogera naye n'oyo omukyala Pros. Muli ku kyalo kyekimu? Tubeera ku kyalo kyekimu ekyempereero. Akola ki? Talina nnyo kyamaanyi kyakola ng'oggyeeko obyo bwa difensi, naye talina mulimu mulala gwakola. Oza ki ekimusumba obutakuwa sente zo? Kirabika kunywa, kuba anywa nnyo omwenge buli lunaku, lunaku zibira anywa. Kati bwe buzibu obwo kirabika gye kimuganye okumpa sente zange. Kwene endagaano chairman yajja n'amweyimirira ku poliisi n'agamba bagenda kunsasula, ne bansaba omwezi. Ewali omututteyo bamusibe? Ee, nali mututteyo bamusibe ku poliisi Kanyanya, era omusango gwange gyeguli teguvangayo. Kati omaliridde okumusiba wuno, togenda musonyiwa? Era sigenda musonyiwa, kasaana abeera nga tampadde sente zange ngenda mutwalayo ku poliisi bamusibe, kubeera nali mututte. Chairman najja n'amweyimirira, mukulu Bakirabye, echairman waffe owa Kikuubo zooni Mpereerwe, era bo bennyini oyo mwami Bakirabye ne bansaba omwezi gumu zibirabe nga mpadde sente zange, era ne bakola eno endagaano. Naye okuva olwo talina. Sente zino wazimuwangaani? Kati bwe nali ndi Saudi Arabia, waliwo omukyala mukwano gwange yaŋŋamba mbu oyo Zibira akola pasipooti, nti yamukoledde pasipooti y'omwana, ne mugamba nange n'amumpa n'enjogera naye, kuba yali talina simu ya talina simu ya, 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 ya smartphone. Kati nayogeranga ku simu y'oyo omukyala era ne twogera ne tuka ku nzikiriziganya, naye nga ye takola passport. Wabula Zibira alina muwala we, ng'ogyeko Spice Diana, alina muwala we abeera omwo era mu Kikuubo omwo, bamuyita Bridget, ye yali amukolera. Kati nga ye bw'akugamba nti no passport 35,000, kwazi yaŋŋambye 35,000, kati nga ye akwatako 25,000 ng'agiwa Bridget. Kati nga Bridget abitambuza ebyo, Bridget naye muwala we. Kati bwatyo bwe yali akikola. Kati zino ezange zirabika ndoza ne zimutagalako, kuba oba n'azinywa natasobola kuziwa Bridget kola passport. Teweesonyiwako, tosobola musonyiwa? Sisobola musonyiwa. Sente zange nga musonyiwa zaaki? Sente zange zenna ajja ku kyeyo. Anti yalemererwa. Ajja zinoonya, azinoonya azimpe. Era muwala we Spice, Spice Diana, wonna wooli, taatawo, kuba taatawo omumanyi Zibira ye Morris Zibira Empereerwe. Spice okimanyi bulungi nti Zibira ye taatawo. Yogera ne taatawo mumpe sente zange. Lwaki obiyingizamu muwala wo? Anti muwala we yayinza okunnyamba, muwala we yasobola okunnyamba, kuba ye muwala we alina ssente, asobola okusasulira taata we zino ssente zemmubanja. Mwali mugenda ku poliisi ng'ogenda musiba, ate twamugambako akubireko muwala we nga Spice Diana abeeko ensonga zino engeri azigonjoola? Saamugamba. Nze nagenda bugenzi ku poliisi, olwedde omusango gwaliyo ku poliisi. Kati ne bansaba abajulizi ku poliisi, abajulizi ne mbatwala, ne baŋŋamba fayiro kati ekola ki, etambula. Ko nze kale. Kati ne baŋŋamba ne bamuyita, basooka ne bamuyita ye nga ye ku poliisi, kuba naawe ku poliisi e Kanyanya amanyikiddwa engeri gy'ali wa difensi. Ne bamuyita n'agaana. Kati ne bampaayo wiiki nenzirayo. Bwe naddayo ne bampa abasirikale, ne tujja Empeerero ne tumukwata. Kati we tumutwala, LC nejja nemweyimirira, bo bennyini ng'aba LC b'ekitundu ne bajja ne bamweyimirirayo, ne baŋŋamba nti nno tugenda kutegeeragana, agenda kuwa ssente zo. Era bo bennyini ng'aba LC, mwami Bakirabye, chairman w'Ekikuubo zooni Mpereerwe, ye yansaba omwezi, naŋŋamba tuwa omwezi, tugenda kubeera nga zidda tugenda mukwatako akuwa essente zo. Guno gwakubiri ng'ojja mu mawulire, olowooza lwaki Spice Diana tavangayo? Simanyi. Taata we yamwegaana, yamusuulawo, olowooza lwaki tavangayo? Simanyi nange lwaki Spice Diana tavaayo ku nsonga eyo n'ansasula. Balina ebintu byabwe bo nga bo, tata n'omwana. Tata n'omwana bo nga bo. Akyali ne maama wa Spice waba ayawukana? Takyali naye tata, mama wa Spice takyaliyo ewa Zibira. Ye Zibira ali bibye ne mama wa Spice. Zibira yeeyisa atya ku kitundu? Ng'ogyeko kale okunywa omwenge, okunywa omwenge, era teyeeyisa bulungi. Atukwatira abaana, akwata abaana, abaana batalina misango n'abatwala ku poliisi olwokuba baabagalamu ssente, weebityo ebyeddala. Teyeeyisa bulungi. Teyeeyisa bulungi. Era bwe era ab'ekitundu ekyo bwe baalaba amawulire omulundi ogwasooka. Bangamba mutwale omusibe, ffe tujja genda tukweko obujulizi. Bonna bangamba mutwale ku poliisi omusibe, kubanga twamukowakowa dda kuno ku kyalo. Mubulako kimu mugoba ku kyalo? Tetusobola mugobako kubanga amazeeko emyaka mingi kakati, kuba newaabwe gye yava takyajjukirayo, kuba oyo Zibira Batanzania ku Mpereerwe, alabika ebbanga lye lyonna lyamaze ku Mpereerwe. Kati tetusobola mugoba kuba already tumaze naye. Tamanyina gye yava, tamanyina gye yava. Omwami oyo omuwadde ebbanga ki? Okumuwa Kubanga akuwadde sente zo. Okuba nga akuwadde sente zo. Ne bw'aba aziina wandabira olwaleero, ne bw'aba aziina oba yenna abamulabye, abandabye, amugambe ampe sente zange. Ne waba azimpadde enkya mba nzaagala, kuba zirudde. Sente zaali nga COVID tetunnagenda mu COVID, we yatwalira sente zange ezo paka na kati. Owaaye ono omwami mumuzuula mutya nti mutizeedi bikolwa kiki? Nedda, ffe tukimanyi, ffe tukimanyi nti no Zibira mu Tanzania, si muzaale wa kuno. Abaana yabazaalirawo ba Spice? Yabazaalirawo Mpererwe. Oyo sister wa Spice omulala nga tetumumanyi mu mawulire. Mama wa Spice si yamuzaala. Mama wa Spice yamuzaalawo omu, yamuzaalamu omu. Oli mu bulumi butya? Landlord akuvuga speed? Ye anvuga speed, landlord anvuga speed. Njagala sente zange. Zibiraganye okumpa sente zange, wabula ate buli lunaku zibiranye omwenge buuli, kyekisinga Kati okunnuma. Sente azijjawa azanywa omwenge? Ebyaddala simanyi wajja azijja zanywa omwenge, naye nga buli lunaku zibiranye omwenge buli buli buli. Teri kabaala ka Mumperero katamumanyi. Buli lunaku anywa omwenge, naye alemeddwa okunsasula sente zange. Sente nazimuwa before COVID, paka ne ku ssaawa ya leero tanaba kunsasula sente zange. Ambuzaabuza bubuzaabuza. Kati bubaka Kati ne bwe mukubira essimu bubaka ki bw'omuwa kati Zibira? Ssebo mukulu Zibira, bw'oba ondaba, nkwegayiridde nnyo, nkwegayiridde nnyo munnange, kwata sente zange ozimpe mu bulumi obungi, kuba ne bw'oba nga sente zange wali ozikozesezaamu ngoba kale tugambe nti noba olina mwozitadde mu ka bizinensi, oteekwa okuba nga tiwafunamu dda amagoba, kuba kuva nga tetunagenda mu COVID. Kati ssebo nkwegayiridde mukulu Zibira, kwata sente zange ozimpe. Ne LC y'omu kitundu ekyo, mwami Bakirabye, mwagamba mugenda kunnyamba naye mulemeddwa okunnyamba, n'ebbaluwa yammwe yino ngiina nga mugamba mugenda kunnyamba. Zibira mpe sente zange, naye muganye okunnyamba. Zibira okumpa sente zange, kati simanyi kyakukola. How safe are you? Kuba Roger ne Spice bagamba si bangu, ate kino kikosa Spice. How safe are you? Nze ebyo ebyabwe ebyabaloja, kuba ne Roger nyini namukubirako ko emabega nga sinaba nakujja mu mawulire, nga njagala twogeremu, naye naye teyakwata simu yange. Mukyalako ne ka message ku WhatsApp, naye era teyanziramu. Kati sisuubira nti balina kye bajja okunkola. Tebalina kye bajja kunkola, kubanga ng'oggyeko n'abo, waliwo era ne muganda wa Zibira, tata we Spice omuto. Batta omuntu, nsubira era alina Luzira. Bakola ki? Batta omuntu awo Emperero, omusajja bamuyita Kyuma Kaggwa, muganda wa Zibira, baamutta era ali muki era ne baana banange banzise, bajja bakuba banzitidde sente zange. Tata wa Spice omuto Kaggwa yali abeera awo Mpererwe, ne batta Kyuma. Kyuma Ali Luzira? Ali Luzira nakati. Kati nange ne baana ba banzise, oba si bangu nze, naye bampe sente zange.